إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، سلام عليك الله سبحانه وتعالى لتقابل لنا تنجلتنا التوحيد لا إله إلا الله الله شوئي يكبوا يقلع النبي أنسي ويزن ما ويفقى الله يوابا الدمونا با يقلع لما تيقلع سمين زان كوتقل لانتيو الله مواقف به لو كباري ناشنو الله قوى وعد التوحيد وقبل أمبه أنه الناب الزري الله سبحانه وتعالى ويو الله ما قد يشو الله ترين أبو أشواء وقد يكون ما قال سبحانه وتعالى ويبزي الله أرواني وشكومي وشنوز مميراز سنة ثم غير وشكيب الله السوق سلسلين من يكون نبي محمد صلى الله عليه وسلم سمس التوحيد يونو ولسمس سولنني وبلام بابو النا ويتاني كلا يرانا أتلقات الدعوة يا مزيما وكتلز التوحيد لا إله إلا الله ناتبوك بملام ويسي وكتشكا جنزا يقابل مويسة ديون نانغا لك التوحيد فإلا مواقف ويريك التوحيد تقامتنا لا إله إلا الله وقلنبو ونبونا نغتي عليكو تاتريزا وقلنا غانتكو يكوي سيما كونغو تاتريزا وستي عقو غيرابو وكسي وكيسا كولوني ناتو كانو كفامو لامبو ينسي نغتي اتقامو تاتكاتي لحنة الله على اليهود والنصارى الله قولي ملاغ يدايا نابا نصارى واتي الله يباتيكا كونسيما مسينسيما مواولي بمالي مو يسو وكما يسو نعم لا وفانا نعم تسيز الله ما يجري مكوي بقلا اتخذوا قبور أنبيائهم وصالحيهم مساجد النبي ويغافا بدو ورنغو لبزيمة لزيكت واتيك ومسيز وفيفاني ووالي ورنغو فوالي بالنبي لبتاني كوكو بسبا لبتسبا الله nebo abannabbi tokkirizibwa okumujja ku ddaala lye, ne bwe ziba malayika, ne babaddu balongoofu, olina kusinza Allah subhanahu wa ta'ala ekkaaba ebitiibwa. Omulyango gwe tugendako munene tafsir attawhid wa shahadati an la ilaha illa Allah, okunnyonnyola tawhid. Bwulira nga bagamba tawhid kyagala okunyonyola kye ki? N'ekigambo la ilaha illa Allah kukyongera bwongezi, oba waliwo byoyinza okukola n'oviira ddala mu busiraamu. Sheikhe bw'anaamala omulyango guno ng'amaze otulaga mu bufunze tawhid ow'amazima ne la ilaha illa Allah makulu gaabyo, agenda kuyingira ddala mu miryango egya tawhidi munda akulage bye tukola mu mbeera nga
zaamulijjo kubajja kutandika n'okwogera ku yirizi zajja zitya byava byonna agenda kubiyingiramu mu bigambo bye tukozesa bw'anaamala omulyango guno gino gyonna gye zikulembera zizaakulaga obukulu bwa tawhidi naakulaga obukulu bw'okukoola abantu bajja eri tawhidi naye alina okuyingira munda akulaga emirengo gya tawhidi tawhidi ddala w'amazima yaliwa ajja kubiyingiramu abitulage naye nga tannaba kubiyingiramu omuddu awulidde obulungi bwa tawhidi tumutiisiza shiriki nazzaako omulyango guno okubulya tawhidi ogwe twogerako alina ebirungi ebingi by'owulidde nga teri agenda kwesima okugjako ng'amulina naye esamba shiriki nga teriiyo okusaasira kwa allah ku bantu abashiriku akutiisiza shiriki kateyagala kunnyonnyola la ilaha illa allah watakyowulira kyakwogera wogezi oba wamu allah byakwagaza kitegeeza ti tafsiri attawhidi twogera tawhidi tawhidi yaliwa mu bulamu bwo maa qur'an yatunyumiza ku bantu ittakadu alqur'ana izima qur'ani bagifaananga bwe baagala ne bajjamu bye baagala self service kino nja kikola kino sijja kikola netunyumiza ku bantu da'u limana fakadzabahum llah beita abakkiriza ne balaga nti basiraamu naffe twogera la ilaha illa llah allah natugamba balimba balimba nkuza mu muliro katebe sheekhe beyagala otulaga mu mulyango guno attafsir attawdih al idah walbayani okunnyonnyola n'okukugira eddala mu bulamuwo tawhidi omutegeere yaliwa ekigambo kino kyowulira tawhidi tawhidi nabbi natuma muaza yama namugamba abantu kyenjagala obategeeze mu makubo agamu ga hadisi eyo eya ibuni abbas ila an yuwahidu llah bawule allah tawhidi yaliwa tawhidi oyo nabbi obulamu bwe bwonna bwonna bwannyonnyola shahadati an la ilaha illa llah sheekh ajja akulaga obulungi bwa tawhidi okwesiima kwabwe amulina obubi bw'abashiriku kyekyo nono allah kyatasonyiwa nagamba kola omulimu guno abakwetodde bonna bategeere tawhidi kati ogenda kukola tawhidi ng'omaze omutegera yaliwa gonasanga ng'akola embeerezi enjawulo tafsiri attawhidi washahadati an la ilaha illa llah ayi bayan haqiqatu tawhidi sheekh ayagala tunyola tawhidi ddala w'amazima yaliwa wayagala allah subhanahu wataala biki byokola nga ogamba nti tawhidi mulina ndi musiraamu la ilaha illa llah nenge wa allah oli mu bantu ab'omu muliro abatagenda kuguvaamu bwe mulyango guno tafsiri tawhidi washahadati an la ilaha illa llah abatamutegeera ne balowooza nti wakwogera bwogezi allah yabaanukula mu qur'an mu ayaati nyingi ng'atulaga nti bano baali balimba sheekhe mu kunyonyola omulyango guno yatandika ne aya eri mu suratu lisra aya yataanumusanvu ulaika llahina yad'uuna yabtaguuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab wa yarjuuna rahmata wa yakhafuna azaba inna azaba rabbika kana mahdhura allah akunyonyola tawhidi omutegeere siwa bigambo ajjira mu kusaba la ilaha illa allah ino ayogera ku shirku adduaa bw'ofuna ekizibu wajja olina okuddukira okubanga osigaza tawhidi allah nabbi yanayogeraku mu ayaati zino mu suratu lisra aya musheekhe gye yaleeta nga tonnagituukaku aya eziri waggulu allah yagamba ow'ekitiibwa muhammadin sallallahu alaihi wasallama abategeeza abashiriku abakoowola ebitali allah kuridu llazina zaamtum min duunihi فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا أي من يسوك الجهل أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة
قل دعوا الذين زعمتم من دونه فقاموا بعد ونسيقوا نبقوا أولي بباغة لبتالي الله مبينا موفونا مو بزنس مكوولي بتالي الله أبانا ميكسر دكيري نبجاجا شكرا نايه مكيمانيجا يمو دكيري نايونا الدعاء وشكامبو كسابو بكوولا كل ما متيك يبيل والله شبيت الدعاء المسألة والدعاء العبادة دعاء المسألة يمبيرك واقف انزيكو لو سبا بزنسي ججا نونو من التوحيد يا جنري الله نازوكا كتنهيكا يا الله جنريكا بسر يجبيت الدعاء المسألة يمبير الله زيودت يكايا شقبا يكايا يسجلسا توكير الزموا كتسما أتري الله نبابا ملايكا نبابا نبي نبابا مد ملونغو أكو سيكا منيني توكير الزموا بوشكولا توما مسلم الله يسجلس سبحانه وتعالى أدامانتي نكسايا جيغا Ruba mzalo ya kuwa mana wanamalizo na mawala Allah ya kasengwa chikola noge no chino nyeze walala noge no mwenye nyola musenga mbeera daka nyo batogia kongo filo vena mushiriku wetuku tegeera wetukizu wa kusalira ya bade wa senga samu mbeera mwengu kiamu kwenye kubino tukirizimwa wano basenga wabeera anga kongo no mbulala وكوين ولد الله تفكر الزبوة كسابة كتاب الله نعم السبا بل نبي بقى الله بل أبا السبا عالي بل أشياء وبطه كمو بالزبوة بينا تلتما يبقوا أتا نبقوا أولا عالي يا بابا جيام الشدائد مبارز والنني يتبقوا تقول عالي من أبي طالب يمكن كمان يا مجانا أصحاب من نبي يا منني لا يؤمن المشير وفنا مزيو نقول عالي muni munembala baba ga basilam ngabako wala nabi sallallahu alayhi wasallam abo bashi kuna bo babe namu ngabaga basu kan nabi no baulira ya akramal khalqi mali man aludu bihi siwak inda hududi inda hululi alhadith alamal yobabi yogera mu maulidi ngabato to mwimbo mwe basu kanga bali nsombaka igwa singe bitonde byonna byonna wandiye myizo kudukira mbere zibune nyaba yomul qiyama mbere nanga afunye obuzibu nyo kudukira joli tabitani na kan zokere za ku business yo tabitani na kan zokere za ku bana ko chikola ukena kubera mu muliro nena ko ola Allah subhanahu wa ta'ala niwabera ko wolo kulala ngakukwa ibada kusinza وكسالة ونسالة ونسالة وكوكوبا كسالة وبانجا تجنن ونسالة ونسالة الله كتاسة ومريرو ومن يابت السالة بانينو مريرو ما صلقكم في سقر قالوا لم نكن من المصلين فلي بابوزة فلي بنا مجينة بابوزة فلي مريرو دواتي مريرو فلي نقا متواني ونسالة كسالة كتكوبا الله كسالة بلبوه وايو نقول أيوم اللي بقولنا عبادة ينيننا هو غير الله ود الزكاة الله هو مبروج ود نوبة الفتوة إنس الله فاهمني نم كل يوم اللي موه كوبا كسبا دعاء العبادة بالعبادة نجوا قل أو جاء القرآن أو قديس ما شو المبسا الله هو بيرا وسكر ما دار يوم القيامة وهكذا بالعبادة نجوا قل اكتوبة كتبة كريم كوبا كسبا هتجوا فينا كوبي قل الله سبحانه وتعالى نبش كوبا بيقول Nwa sala kaburi. Faya jepa teneze. Fawza jikebe. Ewe newe bako elao. Ukuba kusala. Tokiri jima kusala. Kusiyangu wa sala kuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mina ngejo najo nasaga ajiga ziyenyo. Shekha ajana jini. Gila mwatu wa gita ushidi. Mulambo. Fogo nabona. Nojo neji sose. Habadegi atulaga. Introduction. Mili anga jikule mbele kula gogo nji wa tawhid. Neji. Neji na kuli njada la mutawhidi. Mubera kubanga bisera byagira mu kutunga bitabonga bino shekhono yasanga embera ya nyimbi kubantu ko yatukira
n'agitunuulira nambeera mbi nnyo mu bantu bonna bonna abasinga obungi kyeyava atunga ebitabo nga bino kitaabu attauhid bitukomyewo kunzikiriza ento okujagala allah subhanahu wataala allah yagamba byonna bibakoola ebitali allah fala yamlikuuna kashfa dhurri ankum wala tahwira tebalina tebasobola kubajjirawo bubi bwemba mufunye mbeera enzibu bizinesi egaanye tebasobola bajjajja gitereeza tebasobola bano ne bakola eddagali babanaaza ebyogo tebisobola fala yamlikuuna kashfa dhurri ankum mbeera nga bwavu bw'olina okulanyanira asobola okubukugirawo allah bulwadde ne bwoveero ntena okujja kulanjanira allaho bannabbi ba allah bwe baali ba ayubu mbeera obulwadde bwe yafuna amanye anayinza okubitereeza tulina ebyokulabirako bingi ku bannabbi ba allah sakariya nabbi wa allah tazaala geno le bwalajanira allah amanyi yekka yasobola okubitereeza ono nabbi wa allah naye tasobola allah weyekka yakisobola fala yamlikuuna kashfa dhurri ankum wala tahwiila oba okubeera nti babakyusizaamu obwavu obadde kugwe bugende ku gundi embeera ebadde bwetyo kyukeddewo tekisoboka obadde abukyuse bukendere mbwaba nga allah kyasazeewo kyekyo kati gw'oba olaajenda asobola okubitereesa allah ensaasi ze banyenye bajjajja ebyo bigenda kubeegaana yauma al qiyama allah yagamba mu suratu faatir waalladhina tad'uuna min duunihi ma yamlikuuna min qitmiir abantu bakoola ebitali allah kyebirina kyebirina wadde akantu akatono al qitmiir bw'otunuulira ensigo y'entende kubeerako akantu akabeeraka akamubyako bw'oba ogyegendereza kebeeta qitmiir allah gaa tebakalina mu bulamu bw'enseene tebasobola kuba nako byonna ne bwabannabbi newezi bamalayika kubanga omuliro gwa siriki bwe guli banaabeera mu mawuledi nga basuuta nabbi bwe batyo ne bali ab'ensaasi bonna be bamu nabbi bw'omusuuta ku mbeerayo n'osaba ebizibu byo ng'olusaba nabbi kyekibi ekiri ku muliro guno ogwa siriki ya akrama al khalqi maali man aluk ebyo boogera nga basuuta omubaka ne bamugye ku ddaalaalye ne balaga byakola nga tabisobola irimu yonna eyakwesa yagimanyi senga laulaaka ma kulikat shamsu wala al qamar senga tewali gwe njuba teyalitondeddwawo mwezi ebyo nebogerako nabbi kyekibi ekyomulyawo guno gwaki nti abakoola nabbi isa abakoola nabbi salllahu alaihi wasallama ne bali abeesaasi bajjajja muwanga bonna beebamu allah tagenda kubajja mumuliro buli yenna ag' omulyawo guno gwa siri alina ssanyu mu maaso ga allah subhanahu wataala ka tulina okutekanebwa bannabbi waffe tumanye bwe tulina okumusuuta tulina okumwogerako kati allah bagamba tebalina kyebalina embeera otuusa enzibu gy'oli mulamu tokoola nabbi tokoola ali ibuna abi talibi talina waalladhina tad'uuna min duunihi ma yamlikuuna min qitmiir in tad'uuhum la yasmau du'aakum bwemubikowoola allah agamba tebiwulira kukowoola kwammwe bye mubeeramu mu myezi bisima bukomerewo mwezi mugende mukwibwe ku ntoozi ebika abo bye mugamba bajjajja abaafa tebabiwulira bye mwogera tebasobola temugenda ku nsozi ez'enjawulo muyita emizimu gyako tebisobola tebibawulira teyakirizibwa ku middaawo temugenda ku biswa kati ne shiriku w'ebiswa naye yazze ebiri eyiganga ziri awo empewo mbwazikulira musiramu bamuyita muzaffa ebiswa ekiswa ekiri awo mugere mulaajane tekisobola kubatereereza mbeera obali bonna nga beekutte kukisobolayo
samire pozawo zakaru najja tereze bera yajja subhanallah allah gamba tebiri na chebina والذين تدعون من دونه ما يملكون من قسمه ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم وصلى بين يدين يا بين جور اما سلام الروم بيرياو تبول يقول قم ولو سمعوا ما استجابوا لكم اما نغاما كاري تكريزا بولا اكاين جا قولا بيصوب مكولا يسوز دي مغينا بجاجا تكريزا كاري بولا mastajabu lakum tawassala kubanukula kubanga tebalina tebalina busobozi banaku bakakamu tebasobola kutonda wadde enswera nga allah bagamba mu suratu lhajji ya ayuha nnasu huriba mathalun fastamiu la ina allazina taduuna ya ayuha nnasu huriba mathalun fastamiu la ina allazina taduuna min duni llah lan yakhluqu dhubaba ولو اجتمعوا لا تبصروا لكتونا والدين سويلة ويبقوا نبو نبو نبقوايو وكتستان السلوبان يتبصروا لك وإن يسلبهم الضباب شيئا لا يستنقذوه منه نسولة سنجة جنبا كتير مجيكو أبدا يعني الجنب موكي سكاني موكا نكرا وتسوى لك جوا النساء نسويلة انتيني أكامكو كولا باكو sanamu nilibera awe nsera sinyo koko vila nibyo nono nengo lama makaka nyo viva saba tarfa talimu wal matlum ngangwe basaba munafu na saba na awori munafu watitono nyo wamani omunene Allah subhanahu wa ta'ala alladhina tad'una min duni suratu fati ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'aakum ولو سمعوا ما استجابوا لكم نيوا بولا تسولا كبانكولا فلا جانا يسوم كما يسوم كتسولا بجان نبي كدالاري تبا مسلوم كتسولا تينا كأزينا كبتا ويوم القيامة يكفرون بشرككم يوم القيامة بقول نبي أنا كوبي أنا بيون نبي ما أقوله وكوبي أنا كوبا سوت أنا بقى من نبي عيسى بقول أنا كوبي أنا بقول نبي أنا بقى أبانا وعوف بقول كذا الله بقول نبي بقى الله بقول أنا كذا سال شبابي كوبا توحيد نبي مقولة ما جني شياطين إذن جاوا بيون نبي أنا كوبي أنا بقول مصطفى إبراهيم للشيطان ينني أنا كوبي من ذي بقى أنا bagobe nanga makubo gayo wala yunabbiuka mithlu khabir adama bwati ni Allah subhanahu wa ta'ala yakutegeza ako batonna musinkana tereza jyogenda eryo mutonzi wa Allah subhanahu wa ta'ala yagamba Allah qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa adh-dhulli ankum wala tahwila شيخ نزاق آية جامبة أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إلا عذاب ربك كان محذورا أولئك أما يبتغى الله لا يجرق قال ما جني لما بي نقتل مكان قتل إنسان يرمو kubantu abasikala bakagulumiza empewo zekitempo ne basikala nga bobakyabisa naye nga ko balongoosa basiramuka abamubaga mbaba ne balina kuwola malayika za Allah nga batuuka mu mbeerezi bwe ne bakowola malayika ne basaba malayika abala bagamba la baali basaba Uzayir nga bagamba ibunu llah neyali muttu mulongoofu yakwata ekitabo kya Allah ne bamusukulu yamaze aleka musukulamu يا ابن الله وانا والله ابو لبغا الله لا يكرك عيسى عيسى بن مريم وامه كما مروا الله قال ما اولئك هم بنا بدوا بنوا كتهجرن لكمالهم فتهجروا كما صنموا بيومه بيياو فتهجروا كغينجا كبسوا فتهجروا كمتي تبغي انا نيكواتو كمسانغا متي كنكايما سيبيا يوغرا تيلو ايوغرا
kubana abantu abali abalongo oba malaika za Allah oba nabbi ba Allah bayogerako nti abo ne bwoba bosabye bagwensonga nti affe tusuuta nabbi bwe tusaawe ti bwe tutuuka mu mbeera eno bw'obanga kyokola Allah agambye nti abo bemusaba abafaanako bwe batyo yabtaguna ila rabbihim alwasila ay yatlubuna nabo basaba beenenya beegayirira allah waabwe malayika za allah tezimujeemera la yaasuuna allaha ma amarahum nazomuwanvu allah kyagamba zigonda ne zeegayirira allah abategedde abo abakkiriza be musaba bano be baakoolanga wadda mu suratu nuh ne bagateekawo ne batandika okusamasalamago nabbi nuh abasanga ge baliko nabo baali baddu nga beetaavu beegayirira allah nabbi isa yeegayirira allah nabbi waffe muhammadin sal allahu alaihi wasallama tumusaba neyeegayirira allah yasalanga ekiro hatta tawarrakat kadamaahu bikeyi ne bizimba nga yeegayirira allah ayagala allah naye amusitule kati byonna byo bireke أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب قلنا بقى ماني زاني نامي لما صدى الله نازم لما صدى الله محمد صلى الله عليه وسلم نيه قيل بيش الله نبي عيسى سيقال ملايك زاء الله الله كتي تنسبا بلو الله يجرى كبك كبك وانوك ليجا ودوك لكم غينجا سوزي زينجا ولو nibaddayo ku ntaana jajjaffe tulinaokola emikolo bwegiti n'obasanga obala byenna tutamidde akulukusana amaziga kwebifaananako bwegiti allah ganyirira ne baba bannabbi ne baba baddu balongo tokikola wayarujuuna rahmata nabo basaba basuubira kusaasira kwa allah bamwegayirira nabo wayakhaafuuna azaaba nga batya ebibonerezo bya allah bali wakati wa khaufu wa raja basuubira okusasira kwa allah ate batya ebibonerezo bya allah inna azaaba rabbika kaana mahdura allah natugamba butuufu ebibonerezo bya allah ebigenda kuba nabakoola ebitali allah mu butuufu birina okutiibwa byakuti olaba bano babitya banene bannabbi ba allah abalongoofu mu butuufu bitiisa binene si bya bulijjo bwe twogera ku muliro si gwa bulijjo gw'okuma nga guno n'obeera awakidde kumpira guli si gwegwo gwogera n'okwogera nze nkubagamba muliro naye nga gwogera ebyokulabyamu byanjawulo bikambwe ebibonerezo byamu bikambwe buli lunaku oluyitawo byeyongera guno gwoguli si bulinaku oluyitawo gukendeera owuli kadde akayitawo gukendeera naye fabuku falan nazidakum illa azaaba bagenda kubagamba mukombe ku bibonerezo ebyo tetugenda kubawongera okugjako bibonerezo gubuuze allah hal min mazid yauma naqulu lijahannama hal imtalati wataqul hal min mazid waliyo allah kunyongeza nga gwogera omuliro bannabbi baali bagutya bano isa alaihi salatu wassalamu agenda kubeegaana kubakowoola abaddu abalongo bwe bakoowoola bwebiri allah wano akyabitaasiza mu nsi yaffe musezi zimba birina balina amanyaka abaddu amu kubaali abalongofu abdu kadin n'amalala nga babakoowoola bw'atuuka mu kizibu gwakwata okukkirizibwa tagenda kujja muliro allah n'obanga obadde ku tawuhidi ebbanga lyonna naye mu kuserera bwotyo ogw'omuka buyonjo n'oleeta buyimba mwe buno omukozesa nga musuuta nabbi wallahi allah tagenda kujja muliro nawe obadde ova mu sala mugenda mukuseerera bwoti buyima mubeerako nga musuuta nabbi ya akrama alkhalqi mali man aluhu bihi siwaaka n'obireetera awo ng'okoowola nabbi sigame ng'okoowola lubaale bamuwanga ddungu abo nabyo bibi byonna bonna bebamu akoowodde nabbi wanaalo ayise jjajja ddungu mukama yesu bonna abo allah tagenda kubajja mu muliro wegendereza omulyango guno abdallah bano bakoola kukoola nabbi nemwetaagu eri allah atya ebibonerezo bya allah asuubira okusaasira kwa allah naye aliawo mumbeere ebibonerezo bya allah bikambwe bitiisa abitugamba allah yemuliro guno yagutonda allah omuliro yennyinigo
ya kututisa akambe ibonerezo byago bikambwe manya gokola kutuka mumbera yonayo nachoni kuterereza embera y'abaana bo manya golina okusaba kuterereza obulamu manya golina okusaba naam لآية من سورة الإسراء أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محظورا بتيكا ونزل يا الله بمنه إنا نفمسي ولنكي ولكتري الله منبيراس ويجندرس ونزل يا الله بكامله الشرك الدعاء شرك مننا لمبيت بينك سموك انتو كمونت ولبوك مجزيونا لنوك انا بلا دونك شرك بديوك بينان غا قريتر ولو الشرك وقسن زام السنم انجوبا مويس انسوزي امتي ونهواري يعني اي الشرك ديازاكو علم سورة الزخرف وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني وإذ قال يكرم التوحيد إبراهيم فزت موجراكو يترز التوحيد أبانتو ونن غمو إسلام بناسي قال يكا ويتواقع سيرا قوام نوح نام كريز النبي والله فآمن له لوط يوم كريز الله يمسل إبراهيم نام يتأمى نبي والنام الدموك كما عندما فمي وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب قال الله بطبع مصورة الأنكبوت نقول ذات ينا وانغا يقول سينو من تكير آية تفعنا يا إبراهيم ويا التوحيد أبا مبويا ويا ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه لا سمولو قبوم بيشي قبوم بي نيا لو عسنا شيء قيلا شيء إبراهيم يتاكي صبولا بيلان إبراهيم الله ما تكو بيا كذو قلب لكم القرآن بينجي وبيلين قيل إبراهيم يتا مبينتو بينجي أبا ربسي زاما سلام باري وليهم بيبيري بيستامبي abaye kugenda nga nebeyala kuwa namuruzi wansi webali nawe lero balaba wawangalira nebeyala wansi abasomusi nga bakindi ebipande bye bagenda besiga kubesi bali okwo kukitonde kifaanako bwekityo Ibrahimu yabiyitamu yakola atya naye bwoba okola manya nti byonna Allah yayita mu mbeera nyingi tebamwesamba abantu be nanyalira ku tawhidi Allah namusitula بل نلقينا ننا في مسورة النحل أبيرنا إبراهيم ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفة اللهم لقينا قبلين كل إبراهيم جلالك يا التوحيد إبراهيم مسورة الزخرف أقام فاته وإذ قال إبراهيم لأبيه بدأ بالأقرب يتالي كلام لكم تاته ويتالي كلاكم تبالينا مكدب أخبه Makadewa fitubalina mwuri ya umita haji. Nenga ya tunda mudala. Mugogutu unde vya ongo ensasi. Simbi nganda. Mumbu yekola mweke kumala kebizi. Uchogo mwechiri. Nga haji ya riyomu. Hache mudala jona minji wallahi. Bisa nga mbagamba beita masidamu. Beita masidamu. Na magia wenda sende ya katali kanakechi buye. Emidale jetonda wana kumasiki temu udomu katalu yuneji singa neno vuzo kuwa mzikiti au bagu ambabu nambu basira amtusara na buwa nenge salaju wa menyira buwele au mwebalia basara nenge vachi avilina nevi siwa nga babi bala ni nevi siwa avili wallahi nga Allah tagena kubadja mmurilo nevi siwa vya buwele nesigidaza wen nene nengo file nene na makazu gawe kubanga ne bwafira mukazu tujja tukikatize ebiseera byonna ne bwafira mukazu nga yoyafaana ko bwaki tagenda kumusanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahimu agamba taata we waqafu bihi n'abantu be bonna abali mu masanamu
ino aya tujja jongeza ku aya jyo kujabiri ni lama sawo walwa tawhidi okumanya golino okwagala ne golino okukyawa oyo agenda avaawo agenda avaawo mulaba mubasaze nenaku gibalaga ngo balaba mukereziya twafiirwa omugenzi koyoyo eggwanga lino omulaba alaga ennaku agana mulukusa mazika ono tawhidi yavaawo tujja kumulaga bulungi mu ayatu zijja mu maaso sheikha ajja zitulaga Ibrahimu yesamba taatawe kubanga amumanyi amuli wala wadde ew'obumpi gw'avaamu naye bw'akola shiriki masanamu ge balimu abeera wawala nnyo ow'okumpi ono munnatawhidi ayina la ilaha illa llah muhammadu rasulullah Ibrahimu agamba taatawe innani bara'u mimma ta'budun mbesambye nebye musinza sinza kikola amasanamu ago ge mubumba mubasaamu mbeera obukakkamu nga ge musaba ne babumba abantu obunyonyi kusanga abeera nako mu kisenge ne bw'aba yakoma nga tanajjamu nangwe asooka kugira kulamirizaawo maze okweteeka asimbula asooka kulamirizaawo Ibrahimu agamba nedda mbesambye illa allazi fatarani nze gwendiko yoyo allazi khalaqani eyantonda anti tawhidi omutuufu alina empagi bbiri nafyu wa isbat nafyu kwe kujjawo byonna byonna abali mu mpewo mu byawongo mubaale abakola buli kimu kyonna ekitali allah neoba okoona malayika oba okoona byonna n'obijjawo n'omanyi ayinza okutereereza obulamu allah la ilaha illa allah isbat kubanga bw'ojjawo n'otateekawo allah n'otakakasawo allah era toba musiraamu gye bali obasanga lyawo nze byokusinza nabivaako obasanga bwebaka bwe bali byonna byonna yabivaako yabireka abo allah sibayagala subhanahu wa ta'ala ibrahimu naagamba wa idh qala ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budu illa allazi fatarani isbat naakasawo allah eyakola ki eyamutonda eyamutandikawo fatir assamawaati yabategeeza eyatandikawo assamawaati wal ard amagulu ago n'ensi allah subhanahu wataala yakozesa erinnya naatagamba illa allah okujjako allah ayongera okubasika ku tawhidi bajje nti allah wange bwamanga yeyantandikawo lwaki sigwensinzake bwamanga yeyanzijeeyo mu lubuto mbeera ze nayitamu mu mbeera ez'obunyomefu zonna zonna nentuuka gwe ntuuse antuusizza wano tayinza kuntereereza bulamu endwadde zenfunye si yayinza okuzinzijjako eyantandikawo kubanga matwamanyi gye nnava lubaale tebamanyi gye nnava ensozi okugenda okulamiriza tebimanyiwa eyantandikawo ye allah kyava akozesa ekigambo kino illa allazi fatarani bakitegeere abantu bano baali bakola shiriki ekirala ayongere okubakakasa tinamule musinza si yeya abatandikawo lwaki temugenda kweye yabatandikawo ebyemusinza si beeri abatandikawo empewo ezo namwe mukikakasa bulungi si ezi abatandikawo majinni biki byonna byonna si beeri abatandikawo yabatandikawo ye allah lwaki sigwa tusinza ayati zikyagenda mu maaso budde butukudde tujja kuzongera tuzivunule bulungi tujja ziddamu zino eziri mu suratu zukhruf Ibrahimu ng'ayogera n'abantu be bano nga balaga tawhidi allah wayagala subhanahu wataala بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وفقكم الله تبارك وتعالى لما يحبه ويرضى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.